schools. So yes, leaders present. Tuatandika kugenda masomero okusomesa ku bayizi kabi akali mukose ebiragalalagala nga tukwataganye ne Tabika Hospital. Tugenda okuzuula nga tetusobola kumalayo masomero mwaka gumu. Ne tugamba kakati ate bwe okwatagana n'abakulembeze b'abayizi bona ogenda ng'obasomesa buli kaseera kijja kwanguwa okubanga bo batuusa message ku bannaabwe ekirala abayizi balina ekintu nti bwawulira muto munne ekigamba kifuna mangu. So last year bwe twali wano twagenze okulanga ba students batandise tubuulira te twakwatayo baasikari twakwatayo bannaffe twabira ababifaananabwe ebiti bye baayiga okuva wano kati nga bebatutte mu masomero ekibinti namba zeeyongedde nnyo bukyanga tandika naye ate okumanya abayizi bo okubanga tubatangaza ku nsonga eyo ate nazo kyeyongedde y'ensonga lwaki osanga omuyizi nga kaakati agamba nze ngenda okutandika drugs apana mu ssomero nze ngenda okubanga ndeeta ababutabika olutalo luno lulina kutandikira mu maka nga tukuza abaana mu nkuza ebawa empisa esobola okubayamba okumanya ekibi n'obulabe obuli mu bintu nga bino okukozesa ebiragala. Abaana bano bwe twongera obakolamu omulimu tujja kufuna abalala bangi be basobola okukyusa. Singa kibadde kisoboka twali testinze abaana bano nga batandi nga bagenda ku ssomero nga bazze ku ssomero ne tuba testinga ne tulaba mwana ki bakozesa ddagala ki bakozesa ebiragalalagala ki era tuyinza muyamba tutya. Ekintu kino njagala tunsaba tujja kukwatagana ne bannaffe ekikwatako tulabe nga kisoboka buli ssomero beginning of term nga bwe tukebera embuto ez'abawala tube nga tusobola okukebera ebiragalalagala mu balenzi ne mu bawala bennyini.